Black Uganda. Aha, agamba bwati Bad Black. Bad Black Uganda Namuyimbwa, dear Alien Skin. I begged you, I beg you kindly to revenge, please. Njagala omwana oyo alina embalabe ezimulinga Bad Black nedda. Ebigambo nga bibadde binyuma kugira nga babirabako bajja gamba muwaayiriza. Manya byetaaga sooka kweditinga kambyeditingire. Ezimulinga ti tegeeza pala, ntegeeza Palaso mukube omumenye amagulu oba omuggyemu amannyo maani kikuzalayo nnyo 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 nnyo. Gather all your ghetto, please teach him a lesson to regret why he has deported his people. Nsomye nga Bad Black wagambye. Yavaayo egundi gyali abeera. Ani? Bad Black gyali apangisa oluzungu nga lungi. He got what he wanted, tubeereyo nga 9. Embwa yali adde ku mbadi. Ate ayagala kukola mawulire. Naye baba nga Alien Skin bakyakuba empi. Ate bakuweeyo n'okukkiriza. 2 oba collabo. Eno n'omuntu nno akuba ku ttama lya Alien Skin eribaamu enkwacyo. Olutambula olutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na, na come back, see.